testing my nganze kino kyonna nabadde nkisuubira kitegedde naye bonna bonna abakunganye ne balezi n'abalala bakyajja naye nze sina kyenaatidde mu ekyo n'abawunzika abagamba nti ye famire yange oba bano oba bano nze kye nnoonya noonya famire kitegedde okumanya ku maaso ne nkugamba nti onalebo mumanyi toli wa famire yange lwaki bakutte ne bakuggyako omusaayi nga ddala kituufu bandigeyo onalebo tumumanyi nayo tumumanyiokitegedde anti nze kyenjagala okumanya bano webagamba nti bafamire yange gwe omusaayi guzze ne bagaa toli wa famire owulidde ne mbagamba nze muzeeyi gwe mmanyi bamuyita jabudulu nsereka kitegedde aliwa kuba mwadde muyina obusobozi obuteeka ku mmolo kumuleeta nze wemuntwala wonna temuntiisatiisa gamba nti mujja kunkuba mujja kukola ki kiki munemesa okwogera kye nnina okwogera muleke agende nebazze nabo muleke lwaki temuleka nagenda nebazze nabo muleke muleke agende nebazze nabo kitemuleka mulabye obuzibu obwo gozi olabe olaba abantu abo ate kati batandise mukuba uyo wali muzaddewe mwogeratatawe eddala agirapasa polisi ejja emutwale eggula omusajja yamutadde ono ono yamutaddeko eggulo yalabiseeko ng'ali ku kkubo oba mutadde n'atambula yekkaoŋŋamba lwaki wamutadde obulungi bwekitiibwa kyaffe okyuli omwana ono nze mulina tasobola kyetuba tukola okiwulidde tuyinza n'okumuvuga mpaka ku ki ku polisi n'akuumirwa ku ki nemanya nti avudde emikono gyanaye kati ekyogamba nti tumutwala mitiyanaekati accepted kubanga we bamukubiridde wano okiwulidde ati abyemitiyana asaba bamuleeti bamukoleko ki bagenda kuono tagenda tnaye omuntu yenna okuba nga amulwanira ekyo si kituufu
Mwani maganya filimu za ABS. Utagena, mwulekila wezi story za mwulekila filimu kili. What is it? No good, Jawan. Yeah, I can do a much better. Yeah, but is it? No good, Jawan. I can do a mama. Yes. On a style moto, on a mula muange. Yet you want. Bananga teva mujja wawa no. Mama, mama, mama. Tava teva mujja tu kende bitiana. Mama, una wali ABS film waga nukenda kwa mugende yo. Mwenekela umu viziza. Si. Bawa nge na mugamba, na mubuza e chuchoku lukula chachi. Mwesente wezi kumula mugurunji, ozino nya mububi. Wachabu kamuganda ngenga chali mula mungu. Wachabu vika. That's the problem. Kadioria ayachukola na yeye alina influence bond. Yali interested mu dwali lile. Ndozanga mecha solo kufungo mane ya mstika mecha ngoko kwa. Aruono. Ayaze muzimu chachi. Yaze muchachi kuwabu jukisi. Na yesa agala jukisi. Epa sa zema densa. Omutungo yu wajanga kwa mtu wa ina ili nya pasta. Dalangu kansu linga naba. Masa zene otuwa no gamba. Aniko uge na kukamiti. Baga mensunga nino. Nika jema abu zanya mungu. Wangalu mutabani uki ya suko kuzanya nga wala ganti yisiriku. Zalongo mwana. Ni mama neva kachusa. Masa jwane doko. Jema zima. Meja kukulita. Nitu kwa itu uza. Chachi nge. He was very good. If I may ask, totally bothered by the change of statement. Yes. It's all one. Nanga andika kati pamba wicho kulabira. Bwe yaja. Namugamba nti oli mama uya kulaga mama omukwa. Oli sita mama tata omuntu oyo mwana yasikira kitawe tajagamba. Gendo la mama we obere mu matibu go baddo kolagana nayo. Uyaye. Mama we wajali kasa na kutana. Oyo mubi wa pichi. Nyonyera chachi ngabe twali yo kusanda. Oyo mubi wa pichi. Chachi noka nake mama we namula. Nashira za mazima gali nti. Sikera nga ku machane ne confirming bigambo binti bichi. Nti bitufu. Wabula mpulya buli story. Ekyo musomolo nyine ho nali bonera. Kwa platform na kula chini, najia, tuwa mfu na kusimu najia. Hali nina hapa kuchata, kasi chechine chidi na maso. Ah. Kasi chini zi za mamuri, ya mgambi, ya mgambi, ya mgambi, ya mgambi. Oh, yeah,